Yes, tuli ku Dr. Negro live mwena nyongero bajjukiza ne baganti happy new year. Tutandikiddewo. Onako lwaleero oba lwadde lwa Sunday, President Yoweri Kaguta Museveni bamukoledde enteekateeka caress of her beautiful daughter Natasha n'asinkana abantu abakozesa omutimbagano. Okukubaako of course ba TikTokers, ba YouTubers ne ba TikTokers, YouTubers n'aba Facebook. One bagenzeyo mu bungi, of course bamulondeddemu abasinga influence oba abasinga okuinfluencinga, actually not influencing, abasinga following nene ngero omuntu wenna bwe yandikoze, and I think ebyo byonna Natasha yabikwasaganyiza n'abaako bayitamu okumulondako. Kakati okumulonderako bani abagendayo, of course asinzo tambulyako amawulire Kasuku, because Kasuku esawa zino ye YouTube asinga amaanyi. Ekyo oyagala okiwulira oba toyagala okkiriziganya naye oba tokkiriziganya naye, ye YouTuber oba social media nankani asinga amaanyi esawa zino. Ebyokerekerako bingi ku nsonga ezo, balonzeemu era n'abo ababadde balina omubuuza ebibuuzo, era n'ebibuuzo ne babibawa. Kubanga tosobola kutwala ssebo muntu kubuuza President Yoweri Kaguta Museveni, omusajja ng'oyo kati kwegamba goyinza okugamba nti aludde mu myaka 4 nga afuga eggwanga. Kiba kitegeeza nti of course ebintu ebimu abiyiseemu. Kakati tosobola kumutwalira abantu batalina influence. So babalonzeemu ndabye full figure. Of course full figure osobola mubalira mu bantu ba social media, because abantu bagoberera ebintu bye ku social media. Kati abaddeyo abantu abamu babadde bagambye abaana bagendeyo babuuze ebibuuzo ebyenguudo eby'amasannyalaze, but of course ekyo tukimanyi ogenda otuukayo wali ng'ebibuuzo abasinga babibagambidde ebyokubuuza. Now obuzibu bwasoose kuvaawa, oba bwe nange bwe nnyinza okwogerako ng'omuntu, selections ze bakoze okutwala abantu bano. Newankubadde selections ze baselectings oba okulondamu kwe balonzeemu, nze nga nzija gamba tekwandibadde kubi, ne mulimu abantu abatonotono mu butuufu abandibadde tebabeerawo. Kakati nze omu gwe nnyinza okutsaako essira yandibadde ono muvubuka eyita chicken. Yes, everyone was happy for Kasuku. Kasuku oyo alina ekintu kyabadde akola. Kasuku emirundi mingi full figure amusabye n'abantu abalala abatwale mu video za full figures ez'emabega eyogerako nti yayagala obatwala mu State House balabe president, era n'emabega kaawo awo nno okuva mu COVID abantu baali bamugamba, naye nga ye agamba bwe baatulangamu ne ttiimu ye eyatoka okuli Eddie Sendi, okuli Jenkins n'abalala, kubanga abaali baagala ngo batwala baalinga baagala batwala nga ze ttiimu, naye ne balabanga repercussions ezivaamu baakirabiranga ku balala, kubanga wano kasita abantu bakulaba ng'ogenze maaso ga president baba kimanyi okomyewo n'omutitimbe gwa ssente, ekyo kyotteeka bwe baba bamanyi. Kakati repercussions ezaavangamu omuntu yagenda n'avaayo nga bamuwaddeyo miliyoni nga 3 oba 5 za transport, bw'avaayo nazo abantu ne batandika omulaba obubi nga bo balaba nga alina ssente. Omuntu nabeerawo nga abantu bamujolo nga balowooza alina, nga abantu bagamba abamye ku ssente. So Kasuku baali baagana okugenda kubanga Kasuku ssente alina, bandibadde bagendayo, naye yagamba nti bajja tuuka eri batuwe miliyoni 5 oba 3 ng'ate nze ssente nsobola zikola, ate abantu basigale nga banjogerera. But nga bw'omanyi Katonda alina kye bayita the greatest timing, ndowooza ku luno yagenzeyo nga banoonyeza na munoonye, era y'omu ku be baali sitinze okusobola okubwera nga agenda ajjeyo abeeko ebibuuzo byabuuza. Kakati olw'okubanga yasingako amawulire, by the way nga sinagenda nnyo ku kya Kasuku, nga sinagenda wala, ye chicken mu bagenzeeyo amaanyi ganzigweddemu gatya, simanyi ani yalonze lisiti eno. Babegakaawo tubadde n'akavuyo k'oyo omuvubuka chicken, waliwo video bwafuluma obulaga nti ali ebinankani n'ebirala bimwategeera. Nze ndowooza nti omuvubuka ng'oyo mwandibadde mutandikirawo ne mulaga n'atabaako ne mutamusembeza president, because ebyo byonna biraga ki? Omuntu ng'akoze ebintu ng'ebyo buli bwe muwa omukisa neyongera osemberera abanene
kiba kiraga nti abana abakula kati osobola okwogera byoyagala osobola okwemula byoyagala osobola okukola videos zoyagala kati ensi bwetu bwetambula ate n'olaba omukulu yensonga lwaki olaba abawemula era nabo balaba abakulu naye nalabye abakalimye nga bagamba nti ffe tebatututte nalabye Rama naga ntiriddewo NRM omubiri tebantutte nalabye Tamani Mirundi Junior njiriddewo NRM omubiri tebantutte so n'abalala bangi nnyo nga bawa ensonga zaabwe ez'enjawulo now Kasuku era ekisinze kyasinze okukola amawulire oba ekisinze kimu ku bisinze okukola amawulire bye video mbadde ngezaako kulaba ebibuuzo wano byabuuzizza naye kansooke ndabe tulabe ffenna. Thank you, Natasha. How are you doing? I hope you're doing well. Good morning, His Excellency. Morning, Katende. How are you doing, sir? Very well. I can see things seem to be going well for you. Now, just a minute, Madam Natasha, I just want to borrow just 2 minutes before I ask my question. I hope the camera is getting me well. Okay, so we are live on Kasuku Live, and I want to tell all my followers out there that welcome to the presidential edition of Kasuku Live. We came and finally we get to ask the big man our questions. So before I go any further, I would want to first shout out to my people out there. My judge is watching alongside my son and my wife. Mwenamba tumiddeko banaye gye muli eyo mugamba mutya Zubeda wangambye omukulu be mutuukako nkwogereko ogamba otya Shalom Frank Ntambi nammwe mwenna abali eyo kansuubire nti muli bulungi. So the question I have is about digital media, Your Excellency. Today I don't want to brag, but I'm one of the biggest YouTubers in this country. In real time here, we had over 10,000 people before we went off that we are watching on Kasuku Live. So that means it is something very big. For the youth, we are making money off these platforms. Like you can see, Natasha is here with her phone and a stand. And today you're talking to over 2 million, 3 million, 5 million Ugandans with all of us combined. But we have not yet seen government involvement in supporting us. We are not talking of supporting us in terms of giving us money because we are making the money. Of course, courtesy of the environment the government has placed for us to be able to work. But we are seeing issues like the cost of internet is high. We are seeing platforms like YouTube being shut down. A very good example I'll give you. Today we have people on TikTok, like all of these. If you ask these people where they were 3 years ago, they were putting on suits, going to offices to ask for jobs. Today they will tell you they are able to make 3 million shillings a month and they feed their families. So we are trying to find out how do we get the government to support the digital space? How do we get government to enhance, to understand from the things you've been explaining to us, farming and all of this, the digital space brings us closer. It connects us, the farmers, the manufacturers, but we are not seeing government coming up to tell us or even to understand what the digital space is. Of course, people talk about digital this, digital that, but we have not yet seen someone who has come up to grasp it. Where Natasha is trying, you can see, she's putting up these engagements for us, you know, to come and talk to you. But we want the technocrats, we want you to understand that even if we are not farming, but we can use
this digital space because it has so many apps like YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, Snapchat. People are selling items there, people are creating content on there, and they are making money, they are very okay. However, what we have received now, we see government coming up, shutting down Facebook. Some government officials are telling us we shall lock down TikTok, you know, all those things. And then we are wondering if this is trying to solve the issue of unemployment, how come nobody is trying to come closer to us to understand how this works and to see how they can help us? That is... I can see that Katende lives in Jerusalem, but doesn't know what is happening there. I was the first follower of that capacity of the digital. Because previously we were depending on satellite, people who were communicating. Nja kutandikirawo wenyini ka video akolabe. Ekyamazima njagadde nnyo Kasuku akoze ekintu abasinga kye batatera kukola. Bw'owuliriza video ye ng'ayogera agambye agezaako okunyonyola president nti essaawa zino okumanya ekintu kino kye tulimu ky'amaanyi nti essaawa zino oli mu kwogera n'abantu abasoba mu bukadde obubiri muwala wo wuyo alina essimu naffe wano kuba ffenna tutaddeko live. N'agamba nti social media kye kimu ku bintu ebiweeredde ddala abavubuka amaanyi era bibawadde ku ssente. Kati n'agamba naye tetulaba gavumenti wawe evirayo tuyamba si mu kutuwa ssente buwi otuteerawo embeera okutereeza omulimu gwaffe. Kakati awe buzibu abantu abasinga bwe baba nabo okitegeera nti at times mu kifo ky'okusaba ssente era waliwo omuvubuka emabega yalabikira mu bamakanika n'agamba nti eyagamba president nti bwe tuna munnaffe omumulwadde naye bwe tunakusaba ssente era ojja tuwa miliyoni ssente zikale ziizo ozituwe naye ate abalala bwe banaalwala ate era tukunoonye so nga ate bwoddira eddwaliro n'oliteekawo nga lyaffe lyabamakanika ne tumanya nti tugenda awo ne bwe tuba tusasulayo akasente katono kiba kirungi. Kakati Kasuku agambye president nti ssente tetusize twagala wabula twagala embeera etuyambako kola ssente nga tukozesa ebintu bino etereereko. N'agamba internet ya bbeeyi, internet yandibadde yagwadda eri wansi kubanga omwana akigumiza nti ssente zo tuzikola. Kati n'agamba internet yagwadda eri wansi sorry ate ebintu ebimu babigala Facebook yaggalwa kuba ekyamazima Facebook teriiko kati. N'ayogera ku bwamaze okwogera nti Facebook yaggwala n'ayogera ku bakulu abatiisatiisa nti bajja kugalawo TikTok. Okitegeera ekintu ekyo. So n'olwekyo asabye President Yoweri Kaguta Museveni kakati awo twagala nti abantu abasinga senga bwe musaba ebintu musaba ebiteekesaawo embeera yammwe ffenna. Si kusaba gwe ssekinnoomu baako ka group ke mugenze nako. Ekyo kye kiyinza okutuyambako okutereeza embeera. Tosabira group gye mugenze nayo, tosabira waliwo akalaka wano kansooke tulabeera Kasuku nga yeeyongerayo. We want you to understand that even if we are not farming, but we can use this digital space because it has so many apps like YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, Snapchat. People are selling items there, people are creating content on there, and they are making money, they are very okay. However, what we have received now, we see government coming up, shutting down Facebook. Some government officials are telling us we shall lock down TikTok, you know, all those things. And then we are wondering if this is trying to solve the issue of unemployment, how come nobody is trying to come closer to us to understand how this works and to see how they can help us? That is President omwana agezezaako okwogera nga we muwulira n'agamba ffe ekituluma tewali ajja kutwebuuzaako kulaba nti kino kikola kyutya. But anyways ekibuuzo kiri nti
byonna byonna Kasuku byayogedde emisolo ekyo nakyo tukyerinde ebintu bino tebabiseeko omusolo ate kubanga omusajja akigumiza Kasuku nti tukola ssente tebebiseeko omusolo njagala tuddemu ka vidiyo ako ng'akigumiza. We want you to understand that even if we are not farming, but we can use this digital space because it has so many apps like YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, Snapchat. People are selling items there, people are creating content on there, and they are making money. They are very okay. However, what we have received now, we see government coming up, shutting down Facebook. Some government officials are telling us we shall lock down TikTok, you know, all those things. And then we are wondering if this is trying to solve the issue of unemployment, how come nobody is trying to come closer to us to understand how this works and to see how they can help us? That is... I can see that Katende lives in Jerusalem, but doesn't know what is happening there. I was the first follower of that capacity of the digital. Because previously we were depending on satellite, people who were communicating. Okay. Nga bwe tugenda mu maaso ebibuuzo bingi nnyo ndabye noono omuvubuka obutambi bwe watambudde nnyo Nation Styles naye tetujja mugendako kakati byonna byonna ebibuuzo nga babibuuza nga bw'obirabye ekimu ku bisinze okuneewuunyisa era nga bulijjo ebitera okuneewuunyisa ze answers za President Yoweri Kaguta Museveni. Kasuku amaze okubuuza ekibuuzo kye actually yeyo answer yokka gye ngenda okukomako kubeera answer zonna ezisinga zibadde zifaanagana. Njagala tutunulire Kasuku abuuza ekibuuzo President Yoweri Kaguta Museveni yakyamuzeemu angezaako kunoonya wano. President Yoweri Kaguta Museveni kiki kyazzeemu Kasuku kinyumidde nnyo. Okay. I can see that Katende lives in Jerusalem, but doesn't know what is happening there. I was the first follower of that capacity of the digital. Because previously we were depending on satellite, people who were communicating. All right. Yes, ebitambula bye bingi nnyo. Mu mawulire amalala nga bwe tugendera ddala mu maaso ge mawulire ga bannaffe omusajja gwe bayita Ssaabavandimwe Tata Shira omwami Gashumba Frank Gashumba yakoze ekintu ekyamaanyi nnyo ekyamazima yakuŋŋanyiza Abanyarwanda n'akola omukolo gw'amaanyi era Abanyarwanda ne bagendayo. Norwekyo katulabe ate ebimu ku byabadde ku mukolo gw'Abanyarwanda ebitonotono bifaananyi nga bw'obiraba ne bu videos ogenda kubanga ate obulaba. Alright. Mu mawulire amalala waliwo akantu akasinze okuneewuunyisa ye Kazibwe Bashir. Ndabye video za Kazibwe Bashir nnyingi ng'alina ebintu byayogera. Kati soka tulabe ku video za Kazibwe Bashir. Tulabe. US Joint Chief of Staff Dan Kane atutegezeza ku bikwekweto America kyekoze mu kukwata Nicolai Maduro. Bakiyise absolute resolve. Embavu eyannamaddala. Absolute resolve embavu eyannamaddala teri kukankana resolve kwe kuba n'embavu absolute eyannamaddala batugambye mu kikwekweto kino ekitumiddwa absolute resolve
ne babeera bagenda okukola mission baziwa amanya. Stone ogamba otya bagayi ne bannagayi amajjaga okutaka 100% ground force bakabulaza. Trump yalagidde ekikwekweto kino kikolebwe babadde bamaze ebbanga eryako ddala okumala emyezi egiwerako ng'Omumerika yeeswanta yeesoza yenyiza yeesunga yeesusuta akole ekikwekweto ku ggwanga erya Venezuela. Baludde dda ne bakikola kyatandise ku ssaawa mmeka? Ssaawa 4 n'eddakiika 46 ez'ekiro eky'olunaku olwajjo. Nabadde ndi wano mu situation room nga nakamaliriza. Omumerika n'atandika okukola ekikwekweto. Maama ku ssaawa 4 n'eddakiika 46 ez'ekiro ziri ssaawa 4 n'eddakiika 41 kati. Mu ddakiika 5 eziddako Joe Trump yabadde amaze okulagira amagye galumbe gatandike mu kikwekweto ekiyitibwa absolute resolve. America n'esindika ennyonyi 15 150 aircrafts. Ennyonyi 15. Can you imagine? I'm not talking about 15 aircrafts. Sikugambye ennyonyi 15. No, mmanyi enjawulo ya 15 ne 15. Omanyi ekiyinza okutegeeza ng'eggwanga lirumbiddwa ne basindika ennyonyi 15 ku lulumba lumu. Kazibwe Bashiri bwatu bwe yagambye ezimu ku video ze trending yayogeddeko abadde ayogerako kakati yaggulawo omukutu na kati ayogerako eri abantu ekyamazima abantu Abafirika basonyiwa ekyo kyo oba abantu ba bulijjo babeerabire oba basonyiwa. Kazibwe Bashiri baamulonda mu 2021 ku maanyi ge yali ayina nga ali ku radio ne ku TV. Kazibwe Bashiri n'alondebwa abantu ne bamuwa obuvunaanyizibwa okubeera omubaka waabwe. Kazibwe Bashiri ndowooza yaddamu okuvugako omwezi gumu teyaddamu kulabika n'abulira ddala n'asirika abadde afuna omusaala ensi ebadde emutambula bulungi era mu kaseera ako ke kamu ke yakola mu radio manya ke yakola mu TV n'amasomero n'asirikira ddala. Banaye tubagamba nti banaye ebintu by'ensi bitwemaliza mu bwereere. Ngate waliwo okujooga okususe. Kazibwe Bashiri yandibadde talina na moral authority eyogera ne abeera eno yeesirikira kuba yasalawo kusirika. Ebintu ebimu bannange yasalawo kusirika naye abantu basonyiwa n'abantu bamuwaana Bashiri. So yavuddeyo ali mu kwogerako eri abantu ennaku zino nga bw'olaba ayogerako eri abantu. So anyways, tukubuzaako mugana wa Kazibwe Bashir katusubire nti ebintu bitambula nga bw'obyagala naye munaye awonyize ensi. Anyways, amawulire agengenda okuba nga nsembeyo olunaku olwaleero waliwo olutalo olwabaluseewo wakati wa Betty Namboze Bakireke omubaka wa Mukono mu palamenti ne Anita Amongo. Njagala nnyo ka video, njagala tusooke tukuzanye ka video yako akanita Amongo ng'ayogera eri President Yoweri Kaguta Museveni. Treatment. Sebo owekitiibwa President njagala okwebaza tikulwa omutima gw'omulungi wakkiriza Speaker n'awa Honorable Betty Namboze Bakireke sente ez'amutwala okumujjanjaba emitala wa mawanga. Honorable Namboze said she was sick, you allowed me to give her almost 1 billion shillings. Omubaka oyo bwe yakugamba nti mulwadde wanzikiriza ne muwe sente eziweereza ddala akawumbi asobole okufuna obujjanjabi era yabufuna. You sent her for treatment to New York where she went with her husband and her house girl. Wamuweereza mu New York gye yagenda n'omwami we era n'omuyambi omulala omu. Nobody can ever have that heart. Tewali muntu alina mutima gusinga gwe jjajja tukuyozaayoza. Even after Honorable Namboze abusing you day in, day out, on radios, on television, everywhere. Kyalo akuvuma enkya n'eggulo ng'akozesa emitimbagano radio station ne television gwe wayolesa omutima ogw'ekitalo tukuyozaayoza weebale nnyo. We want to thank you as women for treating her. Tukwebaza ng'abakyala olw'okuwa omukyalo oyo obuyambi. And God will bless you for that. Era tusaba Mukama akuwa omukisa ogusingayo. And they should not pretend that they do not get from NRM. Ate balekerawo okubuzaabuza eggwanga be basinza okufuna mu NRM. That is
direct eating from NRM. ekyo kye bakoze bafunira ddala era bandibadde beebaza gavumenti yo naawo. We want to request the people of Mukono twagala okubasaba mwenna bannamukono abakuŋŋaanye wano that on 15th, nti ng'ennaku z'omwezi 15 kindly vote for only the bus. mulonde baasi. Let this attendance not only remain here. nga bwe mwoleseza obungi wano kino kiremekola wano kiremekoma wano wekka naye tubasaba ne mu bokisi nga bwe muzze Numbers and money for treatment. ssebo ow'ekitiibwa pulezidenti njagala okwebaza ti ku lw'omutima gw'omulungi wakkiriza sipiika n'awa honorable Betty Nambooze Bakireke ssente ez'amutwala okumujjanjaba When emitala wa mawanga. Honorable Nambooze said she was sick, you allowed me to give her almost 1 billion shillings. omubaka oyo bwe yakugamba nti mulwadde wanzikiriza ne mmuwa ssente eziweereza ddala akawumbi asobole okufuna obujjanjabi era And yabufuna. you sent her for treatment to New York, where she went with her husband and her house girl. wamuweereza mu New York gye yagenda n'omwami we era n'omuyambi omulala omu. Nobody can ever have that heart. tewali muntu alina mutima gusinga gwe jjajja tukuyozaayoza. Even after Honorable Nambooze abusing you day in, day out on radios, on television, everywhere. kyalo yo akuvuma enkya n'eggulo ng'akozesa emitimbagano radio station ne televisions bwe wayolesa omutima ogw'ekitalo tukuyozaayoza weebale nnyo We want weebale. to thank you as women for treating her. tukwebaza ng'abakyala olw'okuwa omukyalo oyo obuyambi And God will bless you for that. era tusaba mukama akuwa omukisa ogusingayo. And they should not pretend that they do not get from NRM. ate balekerawo okubuzaabuza eggwanga be basinza okufuna mu NRM. That is direct eating from NRM. ekyo kye bakoze bafunira ddala era bandibadde beebaza gavumenti yo naawo. We want to request the people of bas ebigambo bya Anita Mongo by'owulidde. Anita Mongo agezaako okwebaza Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ng'amugamba nti weebalidde ddala kunzikiriza n'enkwata ssente n'ogenda ne zijjanjaba Betty Nambooze nga zikunukkiriza kawumbi. kakati ebigambo ebyo nno tebyabadde bulungi nnyo eri Betty Nambooze. Betty Nambooze omubaka wa Mukono yayambalidde teyamwambalidde actually yamuzzeemu. Yagambye ata Betty Nambooze yagambye nti n'omuntu wa wansi ku kyalo akimanyi bulungi nti embwa y'omulirwana bw'ekuluma nannyini embwa yakujjanjaba. Kituufu. N'agamba atya ab'ebyokwerinda bankubira mu palamenti nga baduumirwa Frank Mwesigwa mu 2017 bakozesa ssente ya musolo si ya pulezidenti. Ab'ebyokwerinda bamenya enkizi kati gwe obeera otya n'owooza nti ssente za Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. N'agamba mwe bamu abandiwozezza nti tufiiriddwe omuntu atazikawo. N'agamba muli bantu babi nnyo wabula ebintu by'otalina waliwo ebintu by'otalina kusaagiramu. Bw'otunuulira statement omukyalo ono gye yakoze weewuunya omukyalo ono speaker Anita Mongo. Ekyamazima omubaka wa palamenti aba entitled okujjanjaba gavumenti singa abafunye obuzibu naddala ng'afunye obuzibu ng'ali ku mulimu. Ekyo kimukakane ng'era abakozi abalala. Kakati ensako ye bw'ebanga emuweebwa ssemateeka kati ate Betty Nambooze ate Anita Mongo omanye kakati waliwo ebintu bingi nnyo ebiri mu kukolebwa essaawa zino olw'ensonga kakati abantu baagala nnyo okusanyusa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Of which yes osobola okukkiriza kubanga buteri atayagala kusanyusa mukama we oba omuntu yenna gw'olya mu ngalo naye at times bwe tuba twogera ebintu ebimu waliwo ensonga zetusobola okwogerako n'ensonga zetusobola okuleka. Ensonga ezimu ezitusobola okulekwa tuzireke. So Betty Nambooze bw'otuna ensonga ye yalabye ng'omukazi ono omukyala speaker azannyira mu bulwadde bwe. Ne speaker simanyi kubanga emabegako waliwo scandal era Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yayisaamu Nambooze gaali. Namugamba waliwo akakazi kaneke mukono aka opposition koogera nnyo kyalinga agezaako okutegeeza. Naye Nambooze n'amuddamu Pulezidenti sijja kuddamu kubanga olina amaanyi okunsinga. Naye ensonga ze yayogerako za ttaka. So
kati olutalo Anita Mango we yalupiikingidde n'alinyira etokota. So bannange nze ensonga ezimu twandibadde tuzireka ne tuba nga tuzoogerako. So tubadde olunaku olwaleero Dr. Negro mbeerawo nga nkwagano ne gali akumata kumira mpeera.